tongera balamsa mwebale nyoko nga mtu gobelera nsubira muri bulungi nyo amuje bale gemu kwa gemusinzi yatubagala nyo yatubwanya ekitibwa currently njaga tambikire ko ku ani yes njaga tugende ku omukuru JK Kazora ono msajja mumanya bulungi nyo legend ale mukubya TV yakolanga show jebaitanga jam agenda yalinga ku WBS TV azenga ita promotions nyinji nyo ezenja uro almost promotions nisimu kwele nyinji Airtel, MTN, Pepsi bazenga bamuwa na makampani ya genja uro gamuwade asoro kubanga akora na ho alodi ono wa amani akoro gulango nebi lala so mkuru ono esas nakulia ku NBS program yabereyo ku Sunday ya music yali akuba kikadde ono agaliwo gali nti yagudde mu kiyigo yabadde ku kiyigo kye ekiyigo ky'omu hoteli ye emanyikiddwa nga Buddies Edinda sigambye wanti yaseeredde yabadde ku WhatsApp ng'anyumya ne abamu ku mikwana gye egiri mu gurupu ye ogenda okumaliza nga pip afubye omutwe ku ttaka era bwatunaddusibwa mu ddwaliro ng'embeera sirungi yadde n'akatonga ebintu by'okugwagwa mu kiyigo bino biri common simanyi lwaki abantu bagwagwa mu biyigo ate bowuliza stori z'okugwa mu biyigo abantu tebagwa mu biyigo bya wabweru abantu bagwa nnyo mu biyigo by'omunda gye basinga ofiira omuntu yakasembye okugwa mu kiyigo era yafa ye mukulu omugenzi nassa agwa mu kiyigo simanyi ebintu n'ebyesiba kusaasira ye agwa mu kiyigo n'asimatuka omugenzi ke yagwa mu kiyigo nyinane gwe nategeddeko neighbor afaana around abadde asomera ku university kawala bambi kaafudde nako mukagudde mu kiyigo so I don't know what is the technique mu kiyigo what is the secret akikyo kiri mu kiyigo mu ddala lwaki abantu bagwa nnyo mbiyigo second lwaki babaguddemu bafuna injuries kikyo kiri waawo sikitegeera naye anyway abalina ebiyigo ebyo by'omunda mugezeeko okuteekamu tiles ekiyigo kibeere rough toteekamu tiles ziseerera teekamu tile ngeri rough kola flow ya kiyigo kyo ngeri rough weewale ebintu nga bino sabuni bikikuseerera mufeeyo nnyo kubanga mpudde abantu bagwa mu biyigo mu ngeri etategeerekeka muganda wange abantu bafafafa ogenda okulya guli yakoze eki yafudde nti yabadde yagudde mu kiyigo ate magagagaga basinga okubigwamu so n'olwekyo katusabire omukulu J. Kazora omukulu oyo legendary TV presenter producer akolede TVs nyingi nnyo nga bw'okiwulira munange tukusabire bakujjanjabe ate osobola okuba ngaosematuka ensonga z'ekiyigo zino oluusi zimalamu amaanyi bw'ozuwulira nze wasomanira